Yes, PROJOURN Media oluvannyuma olw'omukulu Ronald Mayinja okudduka mu ggwanga erya Uganda, amawulire ne getoolola social media nti naye yatidde okumutemula, kyaddaaki avuddeyo wali mu ggwanga erya Amerika n'atangaza ku nsonga ey'okudduka mu ggwanga erya Uganda n'okuba nga waliwo Omunigeria ate eyarentinze ennyumba ye. Kamutereko omwebulirireko. Omupya subscribing. Basebo ne banyabo amannya Ronald Mayinja babuuzaako. Nfunye amawulire okuva ewaffe Uganda nga bagamba Ronald Mayinja adduse mu ggwanga, Ronald Mayinja tajja kudda wano. Basebo ne banyabo nze kutereeza nsonga ezo. Sirina nsonga yonna enzirusa mu Uganda, sirinaamu emmanja, sirinaamu ennoonya. Wabula ekituufu kiri tinazzeeko London kulaba ku famire yange oluvannyuma emmala okugirabako ate nkomawo Uganda. Era nabo babadde babitambuza nti Ronald Mayinja adduse mu ggwanga, nammwe sibalinaako buzibu kubandoza temumanyi so musabalaza ensonga lwaki niyo okujja banaba ne sisobola kulinda muntu. Naye nga ekituufu kiri nti nkomawo mu Uganda emaliriza ate bonnaze buzibu kakodde era akomawo. Mpozi n'abo ababadde bagenda ewange ne batawanya abasindi bange ne batirima enju yange ekyo nkasaba bakikomye bakikomye basobo ne banyabo si kirungi, that is trespass. Nkomawo mu Uganda ndiko obubezi wano London katono kulaba ku famire yange then I come back. Bannange mbaagaliza bino ebimusinga okwagala Mukama Katonda abakuume ayisa abasajja Kabaka awangaale.